Bw'olaba Kitala atuubagiridde ku kisosolima ng'eyakaabira Namumwa, ng'omanyi alemereddwa okutuutuuba, so nga n'alemwa ebbuzi okutuga nti lintunuulidde. Siibifule kirindizo ng'amafumu ga Lubuga. Nze nno nsanyukidde empeefu, omuvaabizi asanyukira omubogofu, ate ow'emperempe Namukisa asanyukira Wajjirima. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowo omunnyo gwa vvu atalina mazzi talya saava omwana ow'abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era ssaabasonyi waalwo kaluwoomya mu nsonda lulimi eno ey'ekinini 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 empomera ennyo era enyumira abantu okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Ate nkubuzeewo wendi nnyo mbaawo ng'ekibuga ekikuuma empindi ate era nga ndalya wamma gwe ngada ngada nga yakibe ndi mungi nnyo tomumalaawo. Anti owulidde abange tuli ku kinogezi kino hashtag ekinogezi ky'olulimi Oluganda hashtag ey'omunaana tuze. Olwaleero ngenda kusomesa mbawo enjawulo wakati w'enkwawa n'ejjolobya. Ekinyonyi ekiyitibwa enkoko ensangi zino omusomo gwonna gwonna gwetololera ku kyo. Enkoko teba na nkwawa abange ebeera na jjolobya. Jjolobya era ekigambo jjolobya kyekindeesera era akalaako okubategeeza nti enkwawa ezandibadde ng'enkwawa z'enkoko tuziyita jjolobya. Otegedde jjolobya jjolobya kale kale abange ekyo bwe muba nga mukitegedde sebayitambwa nga mu ngalo mulimu ejjinja ate nkwegaanye omuggo akwekwesa. Naye nange munnange akadde kanfukidde ak'obuleega neng'eddya ly'obukulu wano munnange kanneegaanye kanneegaanye mulanga endiga ndege ente kide embwa kyuma embuzi mujugo. Naye era mukimanye oli bw'akugamba nti emboozi tenyumye ng'asanze ekyokulya kiwedde. Nze nno nga linnyisizza olunnyo olusuula bategule ekyokwebika kirintwala ekiwaalo ng'alabye obwesigiro.